Amanya mu si breaker breaker bane nga nabagenda njagala kuwasa Spice Diana. Nzize okuba nga nsaba manager Roger mu buntu era nga nsaba manager Roger ssebo kkirize nkuwe ente eno ompe omwana Spice Diana. Wuliriza wano, eno yente gye njagala okuwa manager Roger ampe Spice Diana muwase, mwagala abere mama abaana bange. Yeeyo yogera wengikusanza. Ndi mu ssaawa ewasa, saba mpase Spice Diana. Weba ngamiya nga gyoyagala, engamiya nja gikuwa manager Roger. Engamiya nayo yiino. Bulijjo tubirina mu kiraalo. Era nsaba manager Roger, nsaba manager Roger akkirize omukazi amumpe omwana oyo omukuzizza, naye nze njagala muleeta nfumbire ettooke. Era nfukamidde ssebo manager Roger, nsaba Spice Diana abeere mama abaana bange. Zino embuzi ngenda zikuwa nze, bazadde be bandekere, bazadde ba Spice bandekere, nze nja basasula ebirala.